Omulabi waffe nga bulijjo Jose the Viper, waliwo planet eyokuna okuva ku njuba eyeefaananyiriza ddala ensi Earth planet, naye teyina kitonde kyonna oba omuti, abantu oba amazzi oba ennyanja yadde oxygen. Naye ebyombo ebya tekinologiya waggulu ebyatumibwa ku planet eno okunoonyereza byo biraga nti emyaka egy'emabega nnyo waaliyo ebitonde ku planet eno n'ennyanja n'emigga nga waliyo amazzi. Olwaleero njagala tulabe, twetegereze, tumanye specifically bitonde ki ebyali ku planet eno. Ebitonde ebyali birabikayo, emiti, ennyanja n'emigga, amazzi agaaliyo byavaawo bitya, byalaga ludda wa? Era ki ekigoberedde ku planet eno, ki ekiddako? Kino kiraga emigga eminene egyalina amazzi amayitirivu ennyo nnyo era nga mangi nnyo ku temperature ezagenda waggulu. Amazzi gano galagawa? Gino emigga gyalagawa? Kigambibwa nti temperatures mu planet eno zaalinnya nnyo waggulu, n'oluvannyuma ennyanja zino zasobola okukala ng'amazzi gevaporatinga gagenda mu bbanga okusobola okukola oxygen ne hydrogen. Era osobola okulaba engeru amazzi gye gaaluzinga mu atmosphere gwa ebbuguma eryali susse nga gagenda mu bbanga kukola oxygen ne hydrogen. Era mu kino ebitundu ebyasigaza amazzi abyasemba byebino ebitundu ebyalina obunyogovu obw'ekika kya waggulu nga birina ice caps era nga binyogoga nnyo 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 byebitundu ebisobodde okuba ng'era bikyanyogoggamu. Pasenti enkana 13 byebitundu ebyasigala nga birina ice caps onobunyogovu obuyitiridde, ate ebitundu pasenti enkana 87 yo teyina kintu kyonna amazzi obunyogovu yadde ice okujjako enfuufu yokka. Ekitegeeza nti ya planet eno mu kusooka yayina emigga, ennyanja n'ebiziba ebirala nga byonna birimu amazzi n'obulamu nga butambula. N'oluvannyuma ennyanja ezo zaatandika okukala mpola mpola okuva kyaviira ku temperature ezagenda waggulu nnyo ezaali zongera okulinnya buli lukedde. Ekyayitirira nnyo n'ennyanja ezaalina depth 15 gamba fiiti 15 wansi zo era zaakala mpola mpola paka lwe zaafuuka enfuufu nga kibuyaga ayitamu buyisi. Mu kifaananyi awo osobola okulaba ensi bwe yali before ng'erina amayanja n'amazzi ne for present tugiyite desert bwefaanana. Weetegereze ku mukono ogwa ddyo bwetyo bwe yali before, ate ku mukono ogwa kkono bwetyo bweri in present. Teri kirala kyonna kyo ripoota eraga nti ennyanja zino zaakalabukaza amazzi okuva kyaviira ku temperature ezeeyongera nnyo okulinnya waggulu mu planet eno eya Mars ekyayitibwa nga global warming. Ku planet eno eya Mars muganda wange era kyo kyaleetera ennyanja zino okwevaporatinga mpola mpola okutuusa lwe zaakala zonna. Nga bw'osobola okukirabaawo mu kifaananyi bwe zityo bwe zaagenda mpola mpola nga bwe zikala nga ziggwaawo era ne wasigala otuyanja tutonotono era natwo twatuusa ku nkomerero ne tukala ensi yonna n'efuuka nga desert. Kampuni ya NASA era yasobola okukola ekyombo ekirala yakituma ku Mars kisobole okwetegereza era ekyajja nga kiraga nti craters endala zaali zisobola okulabika we zaali nga kiraga nti ddala wano waaliwo ennyanja.
ngira kiraga bino bye bitunde ebimu amazzi ge byakala oluvannyuma ennyo tekyakomaawo era nga kikakasa nti a percent ya 20 ku planet eno yali amazzi ebyalimu ennyanja n'emigga. Hatugenda maaso twagala kulaba ebitonde ebyali kuno byo byali bitonde ki era byavaawo bitya. NASA yajja n'etuma ekyombo ekirala ekyali kiyitibwa Opportunity Mars Rover. Lwekyatuuka kyasobola okunoonyereza mu musenyu ogw'oku Mars, kyasima omusenyu kisobole okunoonyereza nga bw'okirabaawo mu kifaananyi mu video. Ekyombo kino bwe kyatuuka ku Mars kyasobola okuba ekifaananyi kya environment eya Mars nga bw'okirabaawo, weerabire ggwe mwennyini. Naye era tekyakomaawo, kyasobola okutwala sample y'ettaka eryo naye nga report yo yajja eraga nti ettaka lino lyali organic, it was a decomposition from the humus, which means nti lino ettaka lyatondebwawo okuva mu decayed matter. So ekiraga byonna byonna byakolebwa nti buli kimu kijja kipruvinga nti wano waliwo ebyaliwo ebyavundirawo. So ekikakasa nti wano waliwo emiti n'ebitonde ebirala ebyafiirawo ne bidikeyinga ettaka ne lisobola okukolebwa as a decomposition. Era kino kyayongera okulaga aba NASA nti eno planet yayina ebitonde ng'eno Earth planet ng'enye ebisolo emiti n'ebirala. Okunoonyereza okulala kwavamu kusima ardhi, era ne mu ardhi kyajja ne kirabika nti mwalimu ebisolosolo by'omu ardhi nga insects era n'ebisolo ebitonotono. Era kirabika nti waliwo ensiko z'amaanyi nnyo ezaalimu ebisolo ebinene. Again nga kiraga nti waliwo kuletas ne mayanja amanene ag'amazzi. Ekiraga nti planet eno yayina amazzi mu biseera ebyo, obunyonyi n'emiti. Ekyo kyayongera okubabuzaabuza n'okubaleetera ebirowoozo nga kiraga nti kituufu kyandiba eno planet yayina obulamu ng'eno Earth planet, nga buli kimu kyali kitambula bulungi ne byajja ne bigwawo. Basobola okutuma ekyombo ekirala ekyali kiyitibwa Opportunity Mars Rover 2. Osobola okukirabaawo mu kifaananyi. Ekyombo kino kyatambulira ebbanga lya myezi 8 n'ekitundu okutuuka ku Mars. Lwekyatuuka ku Mars kyatandika okunoonyereza. Mu bye kyanoonyerezaako mwalimu kwali kulaba nti bitonde ki ebyali ku planet eno, naye tekyasobola okubitegeera era nga kyagala kumanya kiki ekyalimu environment eya Mars. Aba NASA kyabasanyusa nnyo nga balabye ekyombo kyabwe kituuse ku Mars okutandika okunoonyereza. Ekyombo kino kyalina tugambe standard equipment era kyasobola okunoonyereza mu environment nga kisindika report ku NASA. Ebyali bisobola okukola research ey'amakulu okusinga ku ebyo ebyasooka okunoonyereza. Ekyombo kino kyalina ekiyitibwa Environmental Monitoring System ekyasobola humidity, temperature, pressure and wind, era ebyali bifaanaganira ddala n'ebyoku nsi Earth planet. Oluvannyuma lw'akaseera akatono kyawa report eya enfuufu eyali eyitiridde era tekyagenda maaso n'okunoonyereza kyakomaawo. Aneena NASA esobodde okukola robot gyeyagala okusindika okunoonyereza ku planet eno, nate neera bakoze mashine endala eri standard ddala gye baagala okusindika okunoonyereza ku planet eno erabe oba obulamu bw'omuntu busobola okubeera ku planet eno, balabe engeri gye banaasobola okubeezaayo abantu n'engeri gye banakolonizinga mu planet eno oba okutandika okubeerayo omukka omu
bamaze okukora booster nsa zisobola okonteininga oxygen n'omuntu n'abeerayo omunda eyo. Naye ekikyaliwo ekyensa bazudde nti mu planet eno mulimu ebitonde ebyobulabe nnyo. Ebitonde bino ebirina tekinologi esinga ku mwana Adamu ebimanyikiddwa nga aliens ebibeera mu planet eno. Bino byazulwa abantu abasobola okugenda ku mwezi abasookera ddala era basangayo ebitonde ebirala ebibeerayo. Ebitonde bino nga bw'osobola okukiraba ekitonde ekyo era kikulaga nti kitonde kya bulabe nnyo. Kyazuulibwa ne mwanaddamu eyasookera ddala okugenda ku mwezi Neil Armstrong nti ebitonde bino birina tekinologi asinga wa mwanaddamu era bisindika ebyombo byabwe birina tekinologi wamaanyi abigenda ku nsi era bisobole okulaba n'okumanya okulaba kiki ekigenda mu maaso. Zezo ennyumba ze basobodde okuzimba ku planet Mars waggulu abantu mwe bagenda okubeera nga bagikolonizinga omuli oxygen n'ebirala bagenda kugizimba mu pulaani zaabwe etawuni n'amakubo weewaawo. Kakati ekintu kiyimiridde bwe kiti gw'osuubira nti NASA enaayisaamu pulaani eno ey'okubeera ku Mars era esobole okuzimba ku Mars abantu babeereyo.